ye ninga mukuba mweso gwa kugerengejja atudde mu lwengo nga atunulira amajeera ge kyenva mbaniriza mu budde buno obw'amafuma tulabe gye tunakkira naye se bintu yebale okugira nga akyaganya entakona ku nkoko nsiru okuba giginaliza ebyensuti. Amina. Kakati okuwera kwa bakontanyi Lady Valeria. Lady Valeria Vocational and Business College Matuga wali ekiryagonja yakutu kakati omuto kyava agumye endukusa ne tulyoka tutandika nze Magumba Hakimu mbwa ya Koligo Moko Basiri okimanyi bulungi nti fe tujja tumenya bumenya buli ekitusala mu maaso era guma nono tugenda mu megguza tulabe nga tweyongera ku mutendera oguddako. Oyo ayina abawagizi simanyi era ku mulundi kuno era rubingira tayinayo wadde omuwagizi n'omu. Mukama wange weebali. Tunaabawulira. Weewaawo. Rubinga Tony Sitankya okuva bamunaanika mu Luweero. Mwana wange Mayanja Alvin Mbogga. Ffe tuli ba mu kyalo. Ekibira tekitulemesanga kukutuuka gye tulaga. Guno omutendera gwe twayingidde gwa kibira. Bamugumu manya ffe tugenda kuyitamu kubanga ebibira bwe buzanyiro bwe mu byalo era tukola kyonna kye twagala n'eyagala matumbi tuyitawo. Nga omuto yakutte akuba omubala yogera kika kinakuba omubala. Amanya gange nze Maule Mbashi neddira kasimba akabiro ng'omumala gwa kasimba gugamba kiso ekikulaba obubi naawe kirabe bubi. Ndowooza walukagga omubala oyongedde okwefumitirizaako. Bano n'abaana balenzi olwaleero bombi ojja babulira bombi bwana bulenzi bukalu buzibu nnyo. Amanya gange nze Mayanja Alvin Mbogga eddira empindi ombala gwaffe guvuga nti samba eggoto nange ensamba eri akamyuka mutu mulimu kitungulake mukababambecca. Aya ngakuweereza Reverend Father Godfrey Mbowo mwana w'empindi ndowooza omubala ogulidde kale awo tuba twambukako basebo ne banyabo abawagizi abali ebweru muwage olwo tukumamu malayo tuli ffenna weewaawo oyasanguza ndi wa mwana mulenzi Magumba Hakimu Munasingo mbwa ya Koligo kuva Sosonkole Musingo. Omutongole mu Buganda ateekwa okumanya abantu bonna abali mu kyalo kye. Mpulira. Nga n'ow'omuluka bw'ateekwa okumanya ki? Nga n'ow'omuluka bw'alina okumanya abali mu byalo bye 11. Wekanyi oteekeddwa okumanya akakodyo wekali. Kugambye omutongole mu Buganda ateekwa okumanya abantu abali mu kyalo kye. Weewaawo. Ate yo omuluka ateekwa kumanya ki? Abali ku gombolola. Akamu kaganye. Tugende. Abali ku gombolola. Tugende ku bubiri. Esebo. Ensiisira esigalawo nga bamaze okwabya olumbe. Ku nsonga bbiri ezisinga obukulu mpaaka emu lwaki erekebwawo. Nti omuzimu bwe gujja mwe guwummulira ogwoyo gwe baba babizza olumbe. Obubonero obubiri obufunye genda ku busa. Kale lamuzi obusatu tulabe. Mesebo. Ffe bwe twali tutandika okwagala olulimi n'okutunyumira twatandikira ku bye tuyita ebikocco nga bino. Twagambanga nti koyi. Dya. Yimbula embuzi ndekera enkondo. Sebo. Yimbula embuzi ndekera nkyenenyeza. Abo buganye genda mu maaso. Kaakati genda ku buno tulabe. Esebo. Kiki ekiyitibwa enjuba y'ettale? Enjuba y'ettale sebo ekyo kiba kimuli kya jirikiti. Obwo obufunye genda ku bulala. Kale kati lamuza obutaano. Weewaawo. President Museveni we yawambira obuyinza mu 1986 mu nsi ya Kenya ani yali president waayo? Yali president wa Kenya mu budde obwo yali omwami Jomo Kenyatta. Obwo ne bugaana funa omukaaga. Jangu ku mukaaga wano tugende. Ese. Alwa mu katale yalaba sentala bwagwa olwo lugero. Mpulira. Sentala yani. Mu bufu obwo yaba omuwozi wa katale. Omukaaga ogufunye. Kale bwatyo bwalabise kakate yabawagizi balubinga nammwe tubawulireko. Aliwa n'atugamba nti gye muli situka kasanti we muli. Gye muli abawagizi balubinga leka kubayingiramu. Tugamba abawagizi. Weewaawo. Abawagizi balubinga gye muli eyo. Tolinayo. Ngoma. Ne wiso. Atabo engoma be bawagizi. Tuli wo lubinga. Weewaawo. Tuli wo lubinga.
mu nkwata ya Buganda ey'emisango twawulire wakati w'empaabi n'ebitebe. Ebitebe weewo we bagenda okuloopa omusango oba we bagusalira, ate empaabi zeezo ssente z'owaayo okuloopa omusango gubeere nga guwulirwa. Akamu kaganye lamuzi obubiri buubuno ekikolwa ky'okuggyawo ensiisira ezikozeseddwa mu lumbe kiyitibwa kitya? Ekyo kiyitibwa okukooza. Obubiri buganye genda ku busatu. Kalubinga lamuzi obusatu bwe tuti bwe twayiga n'okunyumirwa olulimi Oluganda twagambanga nti koyi liya serengeta emmanga awo osange nga nnyoko bamutinkuula. kyo kibeera kisaanyi obwo ne bugaana lamuzi obuddako. Weewaawo jangu tugende ku buno obuddako tulabe. Wuliriza, ebimuli by'ekitooke biyitibwa bitya? Obunuunu. Obwo obufunye genda ku bulala. Neyanziza. Lamuzi obutaano wano tugende. Weewaawo. President Museveni we yawambira wano Tanzania ani yali afugayo? Yali Jakaya Kikwete. Butaano ne bugaana. Wuliriza omukaaga guguno. Weewaawo. Ebirungi birekwa nsingiisira yaleka omuwemba. Olwo nalwo olugero. Nsingiisira kye ki? Toŋŋamba omuntu. Birungi birekwa nsingiisira yaleka omuwemba. Nsingiisira yali mulimi wa muwemba. Buzo kitegedde. Ebirungi birekwa nsingiisira yaleka omuwemba. Nembuuza nsingiisira kye ki nga toŋŋambye muntu? Nsingiisira kiganye. Kiganye. Omukaaga guganye. Omukaaga ne gugaana. Bali wano wabweru yagalagaana wateeka okuba wawangula. Abato nga bwanona abato twagala okutegeeza olugaba lw'ebyambalo ffemmwe mweffe wano ku lubogola Simba. Tukukoboola mu mwezi guno nga tugenda okumalako omwaka wegatte ku lugaba lw'ebyambalo lwe tugenda okwolesa nti twagala abantu ne Katonda waffe. Tugabire ebyambalo tono ebyambalo wano ku Simba banno bavaaziire. Twagala ebyambalo wano kyonna buli kyambalo kyoyambala n'onyuma wesitule tuuka wano ku Simba ojja kuba ng'oyanirizibwa ku geeti yaffe era ojja kuba ng'otikkulwa mu kitiibwa. Sina kindi tujja kubeera ntuteeseteese n'okuteekako ku mpewo bw'onooba okyagadde tulyoke tulage nti mu mutima ogwakaagala banno ne Katonda wo weesitudde n'ojja. Ebyambalo nga bino amasuuti gomesi biteeteeyi empale esaati sikaati amasweta jaketi kanzu ngatto ebyo byonna naye wekkaanye mu kino situleeta bintu by'okooye emizwinazwina ebyo tobireeta kubanga situwagala ojjenga obuliddemu n'ekisawo kyo kyonna tukikuddize tukugambe nti ekisawo kyoddayo nakyo kubanga timuliimu lugoye lusaanye kulabika. Tuleetere olugoye nga tolwejjaako bwejja kubanga wabulwawo gyewokasuka kasasiro nedda. Tuli ku ngoye ezitunyumira. Engoye naawe lwoyambala kati twagala ku Christmas waberewo omulala alwambala agende nga yenyumiriza. Ekyali ku fainalo y'engule eya Simba ffe gye twavaazirira obwenkanidde wano obwetuti ndowooza mukitegedde. Katonda asanyukira oyo awaddeyo mu kwagala so si awaddeyo lwakubakusa ennyo oba byalina bimuyitiriddeko nedda. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Tugende tusooka waani? Maulem Bashiri ogenda kumbuulira? Wuliriza ogenda kumbuulira? Yes. Omuko Yes. agenda okuwasa? Yes. Omukyala? Yes. Asooka kukyala waani nga batandika enteekateeka z'okuwasa? Asooka kukyala wa maama w'omukyala. Akamu kaganye genda olamuze obubiri. Kale omuto beera mugumu wano nno mulina obukadde buna okuva mu Silver Seeds olwo bukugendako ng'osaaga. Tosaagira wano tosaagirawo wano tibasaagirawo otyo. Omuto wanjisebo kale tuli wano. Yes. Emmwanyi okuva lwebala. Yes. Ku muti okutuusa lwetundibwa ng'ekaze ebeera ekyusizza langi mmeka?
ebeera ekyusiza langi 3. Ebeera ekyusiza langi 3. Akamu n'okafuna neyanzanya bubiri afuna bubiri. Tugende wano ku busatu. Yes. Ogenda kumbuulira? Yes. Mu Abaganda olusuku oluto baluyita batya? Kinyinza. Genda kubuna. Kale lamuza eno. Abaana abato ennaku zino muyitiridde okusobya olulimi nga mulowooza nti muba mwogera Luganda naye muba mwogera lulimi lulala nnyo. Wulira? Yes. Ono yabuuzizza munne nti kati muliridda wa? Kati muliridda wa? Olwo si lulimi yabadde agenda kugamba atya? Kati muliwa. Kati muliwa oba kati muli ludda wa? Kati muliwa oba kati muli ludda wa? So kati muliridda wa? Olwo si lulimi. Kale obufunyi obwo mweyanzanya se. Kati jangu ku butaano wano. Yes. Ogenda kumbuulira? Yes. Oli agambye munne nti lengera emmangala yabadde amugamba kulengera kyekyo. Omuso omunene. Kale bufune kale guba musajja. Kale lamuza buno omanyi bw'olamuza kati olamuza mukaaga. Yes. Otyo kakati tuweeyo ebintu bibiri abantu abalimu engalo. Yes. Kubaamu engalo okimanyi? Yes. Tuweeyo ebintu bibiri abantu abalimu engalo bye batera okwetoola mu bubba ne bava nabyo ku mikolo gy'abannaabwe nga tibabibawadde. Baagala okutoola amasimu ga banne baabwe. Amasimu? Baagala n'okutoola obusawo bw'abantu. Obusawo nkukkiriza naye tugambye ku mikolo. Yongerako ekirala ng'ogyeko amasimu. Baagala okutwala engatto za banne baabwe. Bwe sikuwadde bubonero mukaaga nkuganye sikukuwadde. Bameka balaba abatwala engatto ku mikolo. Kibuuzo kikulemye otegeera. Ne tunona omulala? Tugende. Yes sebo. Gwe tunona? Mayanja Alvin. Ogenda kumbulira Abaganda omusiri gwa lumondo omuto baguyita batya? Sebo baguyita enkata. Akakamu okafunye genda ku bubiri. Kati lamuza obubiri omutwo. Yes sebo. Ono yagambye nti emmwanyi zisuusa langi 3. Langi 3 zituwe. Kiragala, emyufu, n'enzirugavu. N'obufuna obubiri? Mbweyanza nnyo sebo. Tugende ne wano ku kino. Yes sebo. Abantu bavuma bannaabwe nti emmome. Yes sebo. Emmome kyeki? Sebo emmome kyekyennyanja ekifiiridde mu mazzi. Sigenda kuwa kabonero. Sebo emmome kyekyennyanja ekifiiridde ku mazzi. Ku myaka gye muwe ekisole. Ku myaka gye. Neyanza nnyo kiba kya nnyanja amazzi gekireeta ne gakikasuka ettale go ne gaddayo ne gakirekayo. Yes sebo webale kusomesa sebo. Neyanza nnyo sebo. Olw'emyaka gyo. Kati funa obona tulabe. Yes sebo. Tufuna obona tulabe. Yes sebo. Tubuulireyo. Yes sebo. Ono yabadde ayogera naye. Yes sebo. N'agamba. Yes sebo. Amasanyu gaatuyitiridde ku mbaga. Yes sebo. Amasanyu gaatuyitiridde ku mbaga. Yes sebo. Ffe tugamba nti oyadde tayogera Luganda. Yandigambye atya? Sebo yandigambye essanyu lyatuyitiridde ku mbaga. Essanyu lyatuyitiridde ku mbaga. Yes sebo. Obwo n'obusika? Mbweyanza nnyo. Jangu wano ndooza buno buba butaano. Yes sebo. Muntu ki omukulu atambulirwako omukolo gw'okwanjula ku ludda lw'omugole omukazi? Senga sebo. Obwo obufunye obutaano. Mbweyanza nnyo sebo. Kale n'omalayo n'omukaaga wano tulabe. Yes sebo. Tuweeyo tubuulireyo ebintu bibiri. Yes sebo. Omuntu agenda okusuza abaafiiriddwa byagenda nabyo. Sebo agenda n'omukeeka n'agenda ne bulangiti sebo. Ne bulangiti.
n'ogufuna omukaaga mweyanza nnyo ssebo omutugi naye ndowooza tutangazeemu wano ennaku zino abantu batandise okugenda n'emifaliso byazunguwazibwa nnyo waliwo nekiri ekirala kye beesibamu ekirimu zipu bakiyita batya sleeping bag yes kakati n'otuuka akaseera nga bazze okusuza buli omu ali mu buliri bwe bannange muzannyidde nnyo mu buwangwa ne mudda ne mukati kakati olwo enjawulo ebeera eri luddawa ne tugenda olulimi lwegiriiseemu kale olulimi mmeka kale muli wamu ne erubogola Simba College Institute ye yatuwa ebyambalo era abakontanyi bano be banekanekanye sizoni eno 2024 ebyabakulu n'abato yono omukyala Kalula era akutegeeza gwe omusomesa tugenda mu kwongera katusooke tumale okugenda ku wano mu URA nga etugamba bweti kakasa nti okimanyi kuba kino kikulu nnyo eri eggwanga nga kikutuusibwako Uganda Revenue Authority Developing Uganda Together. Uganda Revenue Authority egamba kulaakulanya eggwanga si buvunaanyizibwa bwa president bwaba minisita bwaba MP oba obw'abakozi ba gavumenti bokka ffenna awamu nga bannayuganda okulaakulanya eggwanga buvunaanyizibwa bwaffe obuvunaanyizibwa buno emirundi egisinga tubutuukiriza nga tuwa kye tuyita omusolo tiguba musango wabula buba buvunaanyizibwa bannansi bwe boolesa eri ensi yaabwe akatundu kano kakutuusibwako URA era URA egamba nti wetwogerera waliwo ekisonyiwo ekigenda maaso mwegenda okusonyiyira abo bonna abatubidde mu musolo ng'omusolo guno gwakwetuumako okutuuka ku mwezi ogw'omukaaga 2023 bw'obanga ojjukira omwaka gwa URA lubeerera gutandika nga lumu omwezi ogw'omusanvu kakati omwezi nga guggwako gw'omukaaga omwaka gwa URA guba guggwako kakati bagamba wetegereza omwaka gwa 2023 we gwatuukira mwezi gw'omukaaga nga 3 omusolo ogwali gukubanjibwa omusolo ogwo olw'okuba gwali guzze guwera mu mwaka gwonna URA yakuteekako engassi ate nekuteekako n'amagoba yensonga lwaki olaba nti gwawera kati singa ovaayo n'ogamba nti oli mwetegefu okusasula omusolo ogwo ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba tezinnayita URA egenda kusonyiwa engassi ate n'amagoba bye baali bakuteekako osasule musolo gwokka gwe walina okusasula olubereberye kikole munywanyi kikole gwe omuwi w'omusolo bizinesi yo oleme kuddukanya bizinesi nga ate n'oba oli ku misinde weekweka mwebale nnyo otyo mwana mulenzi wampa sebo ani Magumba Hakimu munasingo mbwa ya koligo okuvesa sonkole Magumba Hakimu mpulira enneeyisa zino wammanga sebo enneeyisa zino wammanga zonna mbi oba ebikolwa bino byonna bibi bwe bikolwa omuwi w'omusolo mpulira ebikolwa bino byonna bibi bwe bikolebwa omuwi w'omusolo weewaawo okukusa ebyamaguzi mpulira okulimba ennyingizaayo mpulira okujingajinga ebiwandiiko bya URA mpulira mpaayo n'ekirala kimu ky'olowoozezza naawe nsaba kunziriramu kkosebo ebikolwa bino byonna bibi bwe bikolebwa omuwi w'omusolo okukusa ebyamaguzi mpulira okulimba ennyingizaayo okujingajinga ebiwandiiko bya URA ne tugamba tuweeyo naawe ekirala kimu ky'olaba nga kibi okukolebwa omuwi w'omusolo n'ekirala ekiringa ekibi okwebalama okuwa omusolo mu budde nakyo kibi okwebalama okuwa omusolo mu budde nakyo kibi kituufu neyanseegese bw'otaguwa mu budde gujja kuba gukuzimbirira obubonero 3 ne tujja ewa Lubinga weewaawo bino ebikolwa byonna bibi bwe bikolebwa omukozi wa URA weewaawo bino byonna bibi ate bwe bikolebwa omukozi wa URA ku muwi w'omusolo okumuvuma okumusaba enguzi okuyuza ebiwandiiko bye mpulirayo naawe ekirala kimu singa bamuwa ssente oba omusolo n'atagutuusa naddala nga tebayise mu nkola ya IRAS
Haira singa toyogera kikyunzira sikimanyi. Kyentegeeza waliwo enkola omuwi w'omusolo nga bagiyita Hairasi wasindikira ssente ku ssimu nga yennyini yeesasulidde ne zigenda. Enkola eyo yakajja ng'omusolo gwagusindika ku ssimu ne gugenda butereevu mu URA. Kati tuddayo ku kiri oyinza okuleeta voka nga ddala teriiyo. Tuddayo ku kiri okumuwa ssente n'atazituusa. Katugeze abasolooza omusolo bajjeeyo ku maduuka ne bagamba tonnaba kuwa layisensi ate nga bakugereka oba emitwalo 10 oli n'azikwata n'aziwaayo naye ate ono mu sisitiimu eno gy'alina ziripootinga nesatuuka ogenda okuba bayitawo ebbanga ttono nga bazze okuddamu okugamba ono nti yakola ki teyawa musolo. Kaakati wandibadde ogamba nti omukozi wa URA okusaba omukozi amwesasulire ssente ate alememuwa kiwandiiko kubanga ayina mukubiriza kugenda ku ttabi kulabika ng'akola ki ng'asasula. Ojja bufuna naye obadde olandaze nnyo lwakuba olwanyi nnyo okulabika ng'onnyonnyola kyetubadde twagala. Lubinga wangi waliwo ebintu mu bulamu bwa bulijjo ebitateŋŋana ng'omuntu bw'aba n'ekimu n'ekirala aba akirina. Weewaawo okugeza obwavu n'entondo tebatera kwawukana. Tuweeyo ekirala kimu. Obugagga n'amalala oba obugagga n'okweraga obubonero busatu neyanza busatu. Ne mbawereze omutujju. Essota lijje yanguweko kubanga empiki gye ziri sooka oleke malodi yagiya gye liri 27 Essota littemamukontanyi lyegendereze terikubojja bwe likubojja terivumulwa. Essota littemamukontanyi Magumba Akimondi linze nettolima ly'omuggo. Olubugo oluyitibwa olwa kimote lufaanana lutya? Sebo olwo luba lumyufu nga lulungi nnyo. Essota gwe oliyiseeko. Nsiimidde ddala. Tugende ewuwo sebo. Weewaawo. Naawe obubonero gye buli? Gye buli. Kaakati gwe ogenda kumbuulira? Ogenda kumbuulira? Weewaawo. Ogenda kumbuulira? Ekiyitibwa kamukungube kyeki? Kamukungube kyeki? Kamukungube kibeera ekiswa nga tekiriiko kantu konna. Ekiswa ekitaliiko kantu konna kye kiyitibwa kamukungube. Ogenda Essota kulisimattuka naye waliwo kyembadde neyanziza neyanzeege naye kale liyiteko. Katonda aziza bibye. Akatundu kano tukakuweereza Reverend Father Gerard omulangira Father Gerard Tebandeke ng'oli mu Itale ku misomo egy'enjawulo. Mukyala Kalulu obubaka abundaze weebali nnyo weebalire ddala. Wano sebo Father yenyumiriza nnyo mu lulyo olwo olulangira era abadde asima kibuuzo kijjayo engeri ebyaliwo nga tuva ku Chwannabaka nga situnagenda ku kimereyazaawo olulyo olulangira. Waliwo omusajja musanzeeyo wansi ennakivube bamuyita Kamukama Grace nangamba nampita erinnya mutunulidde nga simulabangako nampita erinnya nangamba nti ndabira nnyo jjejje nembuuza asoose kumpita linnya nembuuza omumanyi nanga nkumanyi ndabira nnyo jjejje omugambe y'omu ku bantu abasinze okunjagaza olulimi Oluganda ate nga nze ndi Munyankole. Ye nannyini bagiyita Zainer's Executive Restaurant ku bizimbe bya Hamu eyo. Bambi tumutumiddeko. Tumiddeko tumwerabira betugenda nabo mu kodi olunaku olw'abbalaza nga tufundikira tuva mu Maction Falls ate tugenda kugenyiwalako tukyazibwe mu Ekaruzika mu Palace ya Bunyoro Kitala Kingdom. Bwe tulaga abantu nti kakati Oluganda lwa Bunyoro ne Buganda lwamaanyi nyaawo era taba kuba kimera kuva Bunyoro kudda
Buganda bwali buyuzi. Tugende. Tuzeeko. Omutuju gwoliwo. Nze nnumba. Kale katugende wano. Mpulira sebo. Ogenda kumbulira. Gwe weddira ki? Ndi muzira kkobe. Owekkobe. Kati owekkobe ogenda kumbulira. Kumpa akalombolombo kamu. Akasinga obukulu naddala akagendera ku kabbiro k'ekikakyo. Akabbiro kalombolombo kamu akasinga obukulu akagendera ku kabbiro k'ekikakyo. Singa oli akeetaaze. Singa oli yeetaaze akabbiro k'ekikakyo. Kalombolombo ki akasinga obukulu akagenderako? Sebo. Kalombolombo akakulu. Soko ulira abantu akabbiro k'ekika ky'ekkobe oyo abakaama. Kati akalombolombo akakulu nti akaagala bw'aba ayagala okugenda okukasima balina kugenda nga boogera kaama. Kuba batayogera kaama kaba tebajja kukafuna. Era yali ensibuko yaako nti bagenda nga bakasima mu kaama. Ngenda kuba obubonero naye bagamba nti bw'okaatuukiriza singa ne bw'oba okaguddeko osanga kekutudde. Weewaawo. Abaganda bwe batyo bwe bakkiriza. Webale kusomesa. Tugende kwata omuzindalo kugende wali. Weewaawo. Gwe wa Lugave? Yes sebo. Ekkubo Olugave mwe luyita liyitibwa litya? Evuga oba evuga. Ekkubo Olugave we luyise liyitibwa evuga. Okay, kale katukuwa obubonero. Neyanziza. Katukuwa obubonero. Tugende wano. Wuliriza. Mpuliriza. Bw'osima mu nkata n'oggyako omummonde n'oddamu n'oziika wojja omummonde omulala gumerawo ogumezeewo gwe guyitibwa gutya? Sebo ogwo gwe tuyita nakabirye. Nedda. Kantereezeemu. Nedda. Sebo ogwo gwe tuyita ekikonde. Mulonde. Omulonda kamulekedde amigale nako. Musajja obadde kyolo kati kale ekyo kanjira nkisigaza kati ekyo kikino. Weewaawo. Kintu ki omuntu asala amalagala aga lumonde kyakola amalagala galoote lumonde asobole okubala? Bwanga otegedde olulimi sabakonziriramu omutujjo. Kintu ki omuntu asala amalagala ga lumonde kyateekwa okukola? Kanyongereko n'ekyo kyateekwa okukola amalagala galoote lumonde asobole okubala. Ekigambo kuloota okitegedde? Sebo agabikka. Tagabyala nga tagabisse, agabikka ne gasulawo awo nasobola okubala nga agabyadde. Waliwo kyoleseeyo. Amalagala ago bw'agasala mukama wange agabikka, kyensinga okumanya agabikka ne gasulawo. Omulonda kamulekere afe n'ekibuuzo kye. Omuntu asala amalagala ago ajjamu n'omunwe gwa lumonde n'agenda nagwo n'agutwala ewuwe. Kati olwo n'alyoka akola enteekateeka eri gy'oyogedde. Kati kiri okireseeyo emabega akabonero tekajjudde. Kanjira mbakomyawo. Nga wobakomyawo bonna. Essota littemamukontanyi lyegendereze terikubojja, bwe likubojja terivumulwa. Mwana mulenzi lyegendereze bwe likubojja ligenda n'obubonero bwonna bwakakuŋŋaanya. Mpulira. Di omwana omuwala omuto lwe tumwogerako nti agenze ku Ssenyanku. Sebo
Nkuddiramu wano Essota ligenda n'obubonero bwonna bwe wakakuŋŋaanya bw'oteegendereza. Di omwana omuwala omuto ntegeeza bibi. Mpulira ssebo. Lwe tumwogerako nti agenze kusenyanku. Ssebo awo wabeerera mu kiseera nga ali mu kwebaka oba nga yeebase. Olembegerera nnyo. Era Essota bwe batogize liyinza okwanguyira n'olisomoka. Nkaweerezaako nalebo kibedi yampeereza ekosa yandeese wano. Kibedi nsegumire. Otyo. Lubinga Tony. Lubinga. Waaw. Omwana ow'obuwala bajjajjaffe babanga bagezi. Ye bw'aba yeebase tumwogerako nti agenze. Tugambye agenze kola ki? Kusenyanku. Agenze kusenyanku. Ate ogw'obulenzi tuga nti agenze kukola ki? Sebo jejje tugamba nti agenze kukomaga naawe n'olisomoka. Nkaweerezaako abakalasa koleje sukulu abasomesa be bali awo ebweru mwebale nnyo okujja. Kale beebale kuwerekera. Ne tugenda ku updates. Tulina omukyala Maria Mubezi Kalula, principal wa Gaba Primary Teachers College, agenda kubanga abongera nga tuvudde mu update. Abange mwangu okyavuganya? Yes sir. Kale tugende Swaba. Akali tuli wano. Yes sir. Swaba. Wange sir. Njawulo ki wakati weggulu n'ejjana? Wakati weggulu n'ejjana. Ejjana ye ebaamu abakola ebirungi. Eggulu lyeri waggulu. Nze Mayanja Swaba obudde buzeeyo. Onoogamba otya Haji? Sembe. Sebo eggulu libeera ly'abakristaayo abakoze ebirungi ate ejjana ebeera y'abasiraamu abakoze. Webale nnyo. Swaba olaba bwe bakulonza akabonero. Kati wakwata kyabukutujjana oli kujja nayo katomanyiiko nti kisobola notegeeza ekirala mu gundi endala. Kale ne tujja. Ewa Mayanja Alvin Mbogga. Wange Sebo. Ne tubuuza. Yes Sebo. Obusozi buno bwa mu Kampala. Yes Sebo. Naye ku ddiini zinnanswangwa wano esatu. Buli ddiini eyinako akasozi kamu. Yes Sebo. Obusozi buli ddiini ogenda giteka akasozi kaayo. Yes Sebo. Obusozi buli busatu. Waliwo ak'Ekibuli, waliwo ak'Ennamirembe, waliwo ak'Erubaga. Yes Sebo. Sebo akasozi k'Ekibuli waliyo omuzikiti gw'abasiraamu. Akasozi k'Ennamirembe waliyo ekkanisa y'abakristaayo. Ate akasozi k'Erubaga waliyo ekereziya y'abakatuliki. Obubonero busatu. Mbweyanza nnyo Sebo, mbuweerezaako omusomesa wange Master Jedje. Awo oli mutuufu mbuweereza. Master Jedje. Niba nange Kisuule nina obuzibu nga nasabye gavumenti enzikirize nkole ekikwekweto ku bantu abagenze nga babbula bizinensi zaabwe mu linnya lyange. Ate jeje wa Simba yali tannafuuka watutumu nga baali tigalabika bajjeje baali luddawo bonna bazaaliddwa ku gundi ya Simba. Nosanga bajjeje pharmacy, nosanga jeje institute. Nalabye jeje guest house nate yakabi. Baganda okiraba bonna kyovalaba gundi baali bagezaawo okuleeta ekintu kya patent right. Twandibadde bagagganye singa twali mu nsi ezirespecting ebintu ebyo. Tumala gatambulira mu brandi ya muntu. Tutuze kati naawe Brenda taaveewo bw'atuuse ku loogi. Kale tugenze ate ofundako na katujje tuzeewo Swaba. Yes sir. Wamma Swaba tubulire ebintu bibiri. Yes sir. Abantu bye bakola. Yes sir. Oba bye basobola okukola. Yes sir. Nga babagambye nti Kabaka agenda balambula. Tubulireyo ebintu bibiri abantu b'ekitundu bye basobola okukola nga babagambye nti Kabaka agenda kulambula ekitundu kyabwe.
bategeka ekifo kabaka wagenda okubeera. Bambala na bulungi nnyo amagomesa, abasajja ne bambala amakanzu nga beetegese kabaka okubala. Kale obubonero busatu. Neyanza nnyo ssebo. Obubonero busatu. Otyo ne tujja wa Mayanja Alvin Mbogga. Mayanja Alvin Mbogga. Wangi ssebo. Kintu kyekikulu. Yes ssebo. Ekyawula abazzukulu b'abaana abawala. Yes ssebo. N'abazzukulu b'abaana abalenzi. Ekikulu. Kintu kyekikulu ekyawula abazzukulu ab'abaana ab'obuwala n'abazzukulu ab'abaana abalenzi. Ssebo, abazzukulu b'abaana ab'obuwala baba tebeddira kyekimu ne maama waabwe, ate bazzukulu b'omwana omulenzi baba beddira kyekimu ne taata waabwe. Ekyo tuyita kakati. Awo bwe tutuuka awo tubeera tutwala abaana abagenda ku fayinolo. Obubonero busatu. Mbweyanziza nnyo ssebo. Ne tujja Swaba. Wangi ssebo. Okyafa n'omuntu Swaba, beera mugumu. Yes ssebo. Otyo. Kati Swaba tugamba. Yes ssebo. Twegezeemu ku buntu buno, omwana ffe bwe tuti bwe twatandika okunyumirwa olulimi mu buto bwaffe buno bwe buntu bwatwagaza olulimi. Twagambanga nti koyikoyi. Lya. Otyo. Ongamba okulya ndi eki? Olulimi lwo. Obubonero busatu. Neyanza nnyo ssebo. Ne tulyoka tujja ewa Mayanja Alvin. Mayanja Alvin. Wangi ssebo. Koyikoyi. Lya. Nina mukazi wange aluka emikeeka mingi naye tagituulako. Ensujju ssebo. Ensujju, obubonero busatu. Mbweyanziza nnyo ssebo. Ne mbaweereza omutujju. Tugende. Ssebo. Wangi ssebo. Ogenda kumbuulira. Yes ssebo. Waliwo omuziro nga guva mu bbanga. Yes ssebo. Ne gukkira ku nnyumba z'abantu. Omuziro oguva mu bbanga ne gukkira ku nnyumba z'abantu guba muziro ki ogwo? Ssebo, amazzi g'ekisasi. Obubonero busatu. Neyanza nnyo ssebo. Gende. Yes ssebo. Wuliriza. Yes ssebo. Omuziro oguyimba nga gusaaliza muziro ki ogwo? Ssebo, omuziro oguyimba nga gusaaliza. Omuziro ogwaŋŋaali ssebo. Obubonero busatu. Mbweyanziza nnyo ssebo. Omyawo omuzindaalo. Wuliriza. Yes ssebo. Omuntu ayitibwa omutozi aba akola mulimu ki? Ssebo, abeera abumba. Nedda. Kinyinza. Sijja mulonda. Tojja mulonda. Kale ng'ogenda kumbuulira. Yes ssebo. Ensonzi. Yes ssebo. Ensonzi ozimanyi? Yes ssebo. Kati ensonzi bwe bazifuna bazikuumira ku ki okuzitereka obulungi? Ssebo, bazikuumira ku ttoosi ssebo. Bamaze ozijjayo gye ziva ate ssebo, bazikuumira mazzi ssebo. Nedda. Mawulemu Bashiri ngezaako. Ssebo, bazikuumira mu firiji. Nedda. Swaba akalina akabonero. Swaba afana akabonero. Omunaa muddayo mujja kubuuza bwe mwaze nabo. Kati tugende wano. Yes ssebo. Luno lugero. Yes ssebo. Omukazi akunoba n'atakulaasa. Okulaalaasa kiki? Okugenda ng'ayogera nnyo mu bantu ng'akwogerako ebintu by'obadde ng'okola. Obubonero busatu. Neyanza nnyo ssebo. Weereza omuzindaalo. Ssebo. Kasugga kagoba kisambu. Yes ssebo. Ekisambu kiki? Ssebo, ekisambu. Ssebo, ekisambu ebeera nsiko ssebo. Buli nsiko ebeera kiba kisambu. Ssebo, ekisambu. Ssebo, ebeera nnimiro we bamaze okulima. Ng'efaanana etya? Ennimiro nga tewali muddo nga bamaze okugulimawo, oba tugeze wabaddewo ensiko.
Maulem Bashiri ngezaako. Sebo ekisambu libattale nga muddo mukulu. Nedda mwena sigenda kubawa kabonero, sigenda gwe balimyewo ne balimawo naawe otale ekkulu na mwena sigenda kubawo. Owuliriza Lubogola Simba. Hakim Sebo mukuze era bino mujja bisanga mu lulimi lw'abantu nga bakyabyogera. Mu bakulembeze abaali bafuzeeko wano, mukulembeze ki Abaganda gwe baali bayita kawenkene? Sebo oyo ye yali President Milton Obote. Milton Obote obonero olina busatu neyanzege Sebo. Ne tujja ewa Lubinga Tony Sitancha munaba munaanika omugabe. Lubinga mukulembeze ki Abaganda gwe bakazaako erya Kijambiya? Kijambiya yali Idi Amin Dada. Idi Amin Dada olina busatu neyanza Sebo. Tukomyewo Magumba Hakimu mbwa ya Koligo. Otegeera ki bwe twogera ku kye tuyita AMISOM? AMISOM ekyo Sebo kyekisonyiwo, sigambye Amnesty, ngambye AMISOM. Sebo ekyo kyali kiwendo ekyali kirwanyisa abampembe mu ggwanga lya Congo. Lya Congo nedda mulonde Nze Lubinga Tony Sitancha mulonde ekiba kibe. AMISOM lyejje ly'omukago erirwanyisa abampembe ba ADF mu Somalia. Ate ADF mu Somalia lyejje ly'omukago lyejje lyo AMISOM lyejje ly'omukago erirwanyisa abajambula ba ADF mu Congo. Mukwata ebintu obukusu. AMISOM eryo lyejje erirwanyisa abajambula abayeekera mu South Sudan. Ndowooza kagenza akalubinga. Lubinga olumu obugambo bw'okwatanga ebintu bikwate bukwasi leka bikwata bukusu. Kati akagambo ADF kakutawanyiza n'akagambo AMISOM gye watandikidde wabadde mutuufu. Neri ejjeri omukago erirwanyisa bannalukalala mu nsi ya Somalia. Mukama wange ekyo nkyogedde. Gambye ADF nenkuddira namuti ADF bw'ova n'ova mu ADF ate n'ogenda mu Southern Sudan. Tugende weewaawo Lubinga Tony. Kaakati tukwata akako weewaawo. Ennaku zino Yes Sebo. ensi ya Equatorial Guinea eri ku mimwa gya bannayuganda okamala obukamazi. Weewaawo. Lwaki? Ensi ya Equatorial Guinea President waayo yakawambibwa okumujja mu buyinza. Omulonda. Ensi ya Equatorial Guinea yakamaliriza yakava mu kalulu gye buvuddeko. Tugende. Ninda kyange. Linda kyo mufune bafuna omutujju. Tugenda wakojja. Waliwo Essota. Sukuli. Okyabuuza ekibuuzo kimu. Biweddeyo. Ngaabuuza ebina. Biweddeyo mbadde tumugoberera mpozi. Essota lirumbe. Minakuwe wagamidde. Ebyo. Essota lirumbe. Wonna. Kale tugende. Sebo. Magumba Hakimu mbwa ya Koligo munasingo. Kyewaggula alizaala enkambwe. Ebigambo bye batera kubyogera ku bantu ba kika ki? Sebo
ogwo guba mukolo gwalumbe nga bajjwa bakooza kale Essota oliisa nkaweerezaako faza wamponya mu kigo ky'Ennaluggi weewaawo omutujju boogera ku nju ya Nakyeyombokedde nti oluggi lwayo lulina erinnya lye liyitibwa litya? oluggi olwo luyitibwa kyamututte bukya. Oluggi olwo olw'enju ya Nakyeyombekedde luyitibwa Nakyezimbidde ekikaabugo. Essota littemamukontanyi kintu kye bayita namutinda likutemyawo obubonero ne libutwala bonna bakyatunka tugende wano kino ngolino kye kigufuula omutendera guno omutendera guba gumyumyula bakontanyi batwala ku final bwe tuva wano tugenda mu nviira ku ngule akati awo wano tuwali asomoka kibira kino bw'abanga akyalimu okubuusabuusibwa aya Magumba Hakimu mbwa yakoligo Magumba Hakimu enkumbi omujjwa gy'akozesa okusima ekinnya ekinaazikibwamu kojjaawe yeetuze enkumbi eyo eyitibwa etya? Sebo eyo gye tuyita ekikumbi. Sebo tuba tetugiyise tutyo tugiyita ekisiraani. Omulonda nedda sebo kakati kanjira nkyesigaliza ekyo. Enkumbi eyo esuulibwa ku muti ki? Mulamula nedda jirikiti. Esuulibwa ku muti oguyitibwa omusambya. Kakyali kattiro tugende ezaayo omuzindaalo wali sebo duno olugero mpulira semyano gitaakule kigwera ku kambe. Semyano gitaakule gigwera ku kambe. Semyano kyeki? Sebo omubuufu obwo kika kya ensujju nga nto. Sebo obwo bubeera obutooka obuto. Oyise ku lugwanyu obubonero busatu. Nsiimidde ddala nkaweerezaako mukulu wa Ivan abampadde Essota nga nzija. Abange yadde wa plastic. Weewaawo tugende wano. Essebo wuliriza essebo weekene nkulanga omukyawe nti leero akukyawanga n'akugulira enkumbi nti abaganzi balimya nkoba zangu. Nkoba zangu kyeki? Sebo nsaba oddemu nsonere ku mboozi. Weekene nkulanga omukyawe nti leero akukyawanga n'akugulira enkumbi nti abaganzi balimya nkoba zangu. Nkoba zangu kyeki? Nkoba zangu ye nkumbi egweredde. Nedda. Nkoba zangu nkoba zangu ye nkumbi y'abafumbo. Nedda omulonda. Ninda kyange. Anti kati olonfundikira. Nkoba zangu lyerinnya eddala eriyitibwa empiso. Kale Essota lirumbe Hakimu yekka tugende ne kakongola ziga. Hakimu wampa sebo Essota littemamukontanyi lyegendereze tirikubojja. Ndirinze sebo bwe likubojja terivumulwa. Sebo bwe likubojja terivumulwa. Ekibuga Kampala kirina baminisita babiri. Ekibuga Kampala kirina baminisita babiri. Kirina Minsa Kabanda ne kibeera nani
okubiri ne kabuye kyofa togabye. Kabuye kyofa togabye. Essota n'olisomo. Nkaweerezaako kabanda wange mutinta meefuga enkoko njeru. Ne tugenda butereevu. Ziga mu bwangu. Tuli ku ki? Tugende kakongola ziga. 49. Bino ebibuuzo kakongola ziga tetukusuubira kubimanya biribina naye bwottako kimu ng'obubonero 12 obwefunira. Kakongola ziga bibiri naye biba birongo wabula bwottako kimu n'obubonero bw'omulongo omulala tubukuwa. Kati ekisooka osooka kuwuliriza buwuliriza. Ekigambo baze kikozesebwa bakyala. Ekigambo baze kikozesebwa bakyala. Naye nno kiva mu bugambo busatu. Bugambo ki obwo? Oguma nayo buuze. Ojjako kimu ky'owandiika. Tugende ku bibuuzo bibiri olondako kimu kyowulira kyobala muwandiika buwandiisi. Sitwagala oliyaga nti oli yazeemu nange kyeyazeemu kyenadde ngenda okuddamu. Aho wandiika owuliriza n'owandiikako ekisinza okwanguyira. Ekintu ekiyitibwa olukembo kyeki? Kati londako kimu ku ebyo kyoba oddamu. Abato banyumye nga bwe tweyuna banyumiza ku abato it is Felix. Amanya gange nze Maulem Bashiri. Naye obuto bubi okola emirimu mingi okuva ku makya mpaka lwaggulo, naye ne bakuwa akamere katono ne bagula ekyennyanja oluusi n'olya kakira oba ne batakuwa ne bakuwa supu yekka. Naye taata buli kadde yebamuwa lusozi lwa mmere n'ekitwe ky'ekyennyanja n'oŋŋamba nange kankuleko ntandika okulyako obulungi ng'abakulu. Kyova mwagadde nnyo. Lwaki bannange? Kubanga bwe tugamba emboozi z'abato waliwo wano abakontanyi abajja ne bakakaatika emboozi zaabwe mu baana naye gatezuza emboozi z'abato zennyini. Omwana akula nga ekimu ku birooto bye nti lwalikula n'afuna sente zize atandikira kulya mutwe gwa kyannyanja naye nga tagulyangako okuva obuto bwe. Ng'olonda ku bato genda mu simu yo teekamu *210 *20 osembyeyo 97 onyige hash onyige enter olonda omuto akusingidde. Oyo abadde swaba ne tujja obuto bubi kubanga bakuwayiriza nnyo. Lumu twali ewaka nga tutudde ku lujjuliro nga nze omutonze kaaliko. Kati awo nga tuli emmere awo mukulu wange n'akwata akatima. We yakwata akatima n'aŋŋamba Alvin kiki ekyo ky'okoze? Ne mugamba tewali nze kyenkoze. N'aŋŋamba okakasa tewali ky'okoze. Ne mugamba tewali kyenkoze. N'aŋŋamba teweekaaza oyina ky'okoze ekyo bakikolera ku lujjuliro. Awo maama we yayimukira n'ankuba oluyina ngoba ne ku mmere. Ekyasinga okunyiza kungoba ku mmere kuba gwali muceere na nyama nga ndudde obbirya naye okuva olunaku olwo sirirwerabira. Obuto babato banyumya ku buto banaatera obuvaamu tewerabira bali ku myaka 12 babuzaayo ogubayingire emyaka gy'obutiini 13 13 kakati basomoka bava mu buto otyo abasinze kale kakati olunaku lwakutaano olunaku olwokutaano ku bakulu eyasinga yali Nakabuye Swabula ate ku bato eyasinga yali Nabumba Rashida Roda. Olunaku olwaleero londa tuvuddeyo mu bato tugenze mu bakulu. Musooke musome kakongola ziga musooke osome akapapula tukaweereze wali. Soma ekintu. Nze Magumba Hakim. Wazzeemu kibuuzo ki? Nzemu ekibuuzo ekigamba nti olukembo kye ki? Sebo olukembo y'enjovu ento. Weereza wali niwawaguma. Kumalayo. Nawe osome ekikyo. Nzemu ekibuuzo ekigamba nti baze. Kiva mu bigambo bisatu. Ba, wa, ne enge. Enge. Otyo leeta zyogize ate mukyaddayo wagizedde ate ne enge. Kisuule.
Magumba Hakimu atuuse olukembo y'enjovu ento. Nsimidde ddala ssebo. Enjovu ento. Lubinga totuuse. Baze. Ba wa nze. Kakati simanyi njoze enge ate. Kiri baze. Ba wa nze. Kale banyumye nabo tubajje. Kale munyumye tumalirize. 310. Bosatu ku 10 omunyumya mbakulu. Nina mukisa kufuna ku mutwe gwa kinnyanja. Kubanga tuyinza obbiza gira mu kisuuli. Ninga ebintu tulowooza byali byawala bino naye nga bikyagenda mu maaso. Mugenda mujja kitubulira nga tumaliriza. Kati abakulu bo batubulira ku nsi Uganda. Nze Magumba Hakimu ensi Uganda nze eyange emboozi eri bweti. Mu nsi Uganda bwe twafiiriddwa ewaffe ku kyalo wabaddewo empaka nga ziri awo wakati w'abakyala n'abaami nga bagamba naye omwenkanonkano gwajja muzeeyi yatujja mu kiyungu eri emmanju ne tugamba ekyo kyangu nnyo era kye twakoze ne tubagamba muleete obwambe tuwaate amabiko oba emmere egenda okufumbibwawo ki mu kibi ekyo naye ne tubagamba nammwe mugenda kusimentana ne tubaleetera enkumbi bannaye badduse emisinde ne batya okusimentana ne kirabika nga omwenkanonkano ekituufu gukyabulamu wakati w'abakyala n'abaami. Genda mu ssimu yo. Lubinga toni sitankya. Ensi Uganda yeewuunyisa emboozi yange eri bweti. Waliwo omukyala eyo ku kyalo nga musomesa yawummula. Bwe yawummula n'afuna akasiimo ke n'asalawo okwezimbira enju z'abapangisa asobole okwenogera ng'omwo ensimbi ezinaamubeeza mu bulamu obuddako kubanga yali taliiko bulungi babe. Era bw'ati bwe yazizimba n'anoonya abapangisa yali akyali awo ne wajja OC mu poliisi eyali ewalako naye nga yitwala ekitundu. OC ng'anoonya awo okuteeka poliisi positi. Omukyala ono yasanyuka nnyo kubanga yamanya nti agenda kuba afunye security ate n'abasirikale engeri gye bakwata ssente buli lunaku bagenda kuba basasulira mu budde. Nkunyumiza ki? Ekyamazima emyezi 3 egyasooka gye basasulanga enju bagiyingira ze yakomako okukwata. Bwe yafuna ssente ezo yaddako emyezi egyaddako okubanja ng'amugamba gumiikiriza. Yalaba wayise emyaka 2 yeewuba ku poliisi biganye kugenda ewa ssentebe w'ekyalo. Ssentebe w'ekyalo yatula ne bayita mu nsonga ze bwe batyo ne bamusemba okugoba omupangisa mu nju. Nabo naye kye yakola ng'akwata ebbaluwa gye baamuwa agitwale ku poliisi emusembe. Omusirikale gwe yasangawo awo mwana wattu teyamulwisa ng'amusemba tibagende bagobe omupangisa oyo amaze emyaka 2 nga tasasula era n'agamba nti mupangisa oyo mubi nnyo. Bw'atyo omukazi bw'akwata ebbaluwa eyo agenda ano ne chairman kuba ye yali ategedde gwe bagenda okujjamu nga yali poliisi yennyini. OC najja n'abuuza omusirikale abadde ku duty ti oyo omukyala abadde anoonya eki wano tyaleese ebbaluwa y'erusi era musembye bafulumye omupangisa amaze emyaka 2 nga tasasula. OC n'agamba okoze eki tomanyi nti oyo yatubanja emyaka 2 muyite. Omukazi ne bamuyita naye situmale tulina eddakiika emu bwe tubagamba bwe munoowulidde agenda bw'atyo kati tunaalanda paka ddi eddakiika emu Lubinga tukusazeeko because oyina eddakiika emu wagigenze dda n'ogiyitamu. Genda mu ssimu yo nyiga *210*298# tubadde tuli wali nkakasa abadde akuba mu musumaali mu poliisi butasasula. Tukone ku Kampala Paramedical Brenda ne Kyambogo weewaawo bannaffe bano batambudde bwe bati bw'atyo. Lubinga tone sitankya Munaluweero Muyenga ku bubonero 75 Essota yamutemye obubonero 2 bwokka afunyeko obubonero 24 ku 75. Endukusa yenga yampingi Mayanja Alvin Mbogga efunye obubonero 21 omugatta obubonero 45. Ekibasale yike balukuliriza omupindi munno muwulidde. Owekkobe Magumba Hakimu mbwa ya koligo kisosonkole kyamusi singo kubonero 75 afunye obubonero 46. Endukusa ye Mawule Mbashiru efunye obubonero 14 ku 25 omugatta obubonero 6 ne beesogga omutendera nvira ku ngule.